Ekigambo ky'okusabiriza kumandisoose ne mikizza ebbali. Teri muntu atalina bizibu. Naye kisinga obukulu kubeera na ideas. Some people have good ideas. Some people write proposals. Ezigenda ate okukola business. Okitegedde? So bazitwalayo ew'omukulu nti nina idea bweti. What do you think? Bwe tuteeka mu kino tukola bwe tuti. Okitegedde? Then wadi abagala handouts n'okugira tebabulamu naye abasinga batwalayo brilliant ideas. NNC ezimbiddwa ku ideas ate nga zireetebwa individuals. So saagala mu mixing ebino nti buli agenda yaba agenze kusabiriza. Okitegedde? This time around siga mambo yabagobye tabaagala. Teri muntu asingako bakwagala bantu nga Fande Saleh Egola. Ayagala nnyo abantu ate azimbye nnyo abantu. Ya dedicating obulamu bwe bwonna eri abantu. Kyovola etabeera mu bibuga, tabeera mu zimansion, n'otuula ne waso ne weewuunya. Ya dedicating obulamu bwe bantu. Yasinga okubaagala. Era ne bano okubaga nti bana mugende mu structures zammwe twazizimba kati zaateredde. Yamaze kuzitereeza. Teyabasindise mu kiwowongole. No. Era agenzo basindika nti mugende mu structures zammwe mukolereeyo. Yamaze kuzitereeza. Era bwe banajja. Era bagenda kufuna okuyambibwa. Okitegedde? Since nze katuli bangi naye yennyini Fande Saleh ali gavumenti yonna mweri. Okitegedde? Since just ndi mukulembeze wano. Okitegedde? Yes. Okitegedde? Yes. Naye nga mwali nnyo era abaagala era jja bayambe era jja babeererawo but through structures. Simple as that. Okubaga nga bwe nnaakugamba nti oyagala mmere nti tula wali bagireeta. Simple as that. You don't know. Kwa sena kuntu wabagamba kubafuna ate muntu, bagamba katufune representative. Gwewe nyeni, jangu, bobeda president wafe, jangu we want you, we want that like personal connection with you. Jetuwagale, tutuwagale tusindikile representative. Totu sindikile abo, kubanga fetuba manyi, sile basalawa. Fine. Yes, yakuwa ya wadaba yimbi kolabo, aha, omuyigo ya wakolabo yu, haliwa. Emuyambye echi. Aga big aya ine chivulu Kenzo ya mwako labo. Ategekedde mu kolabo chivulu. Ategekedde mu kolabo chivulu. Tuze mabega. Mulimu abasajja waneno nga they are not artists. Aha. Zafarani temukola sente. Lwaki musumbuwa abakulu? Simanyi lwaki ababasumbuwa basumbuwa abakulu. Naye si kirungi balekerawo okusumbuwa abakulu. Toli mbasumbuwa. Obejje mbasumbuwa. Sinimu. Sidimu. Era nsasira nnyo musajja wange Eddy. Kubanga kyayingira alaika. Takimanyi bulungi. Abasajja tebasobola muganya teekawo copyright. Kubanga bakimanyi egenda kuleeta implications nyingi. Actually, si ku just industry yokka. Na buli muntu yenna alina ekintu ekikwatagana ne content. Ndiko gamba nti you are affiliated to Bobby Wine. Inze? Maybe. Era byoyogera ebimu yakutuma. Bambi nedda musajja watemumuwayiriza. We wawo otrai katuina wamu kulina common you know, understanding of things, n'ebintu byaffe bye tulaba n'ebyetukkirizaamu biyinza okuba biri common, but teyantumako. Azawi one time came out and she was doing a video. I mean, she was on Space like on X. And then she called out every top artist for not
condemning or talking about corruption. And among the top artists she talked about was Eddy Kenzo. So Eddy Kenzo was also doing an interview, and he also had this to say about what Azawi or Azawi calling him out. Andi kati olaba bisere bisere bisingo omuntu bwakula okimanyi nti akendeza n'ebigambo lwansonga baina experience nga alabye yamusa mulungi nti Azawi gye tuli jajja fe bingi byetumanyi byatannalaba kuba ntuluddewo osegedde golowooza nze nfaananira abantu abaagala corruption simwagala era I condemn corruption oba okitegedde naye ekigendererwa mu ebyo ebiseera ebisinga nga bwe muze mulaba Uganda bwetambula abamu beekwasa obusongasonga naye nga balina bye baagala okukola ki okweyisaawo like for example I cannot incite violence nze musuuza Edirisa ku Uganda gye mmanyi n'ebintu bye ndabye sikyayinza kusupportinga muntu kwekalakaasa okitegedde abamu beekalakaasa mbu olw'okuba they are inspired by Kenya oyinza otya okuba inspired by Kenya abantu abayokya parliament abantu abayokya bizinesi z'abantu abantu abaamenya amaduuka ne babba bizinesi z'abannaabwe gw'oli mu kulwana ogamba oyagala bakuwage ogende weekalakaasa naye ogamba nze gulwaki togenda okitegedde gwegenda oba owulira oyagala genda genda tekikwetaagisa kutandika kuŋŋamba lwaki toŋŋamba Eddy ŋŋamba vayo tugambe tugende gwegende abantu bangi nnyo nga nange mwendi tetwagala corruption era tumuvumirira naye ekigendererwa ky'okwekalakaasa kuno kiri ki decently beekwasa we want our kabaka omuntu alina abaana be omuntu alina ab'enganda omuntu alina abakulu abamukolera oba abatambuza kingdom bo balyoke kuba bamanye ekigenda mu maaso gw'ovuddeyo yonna gy'ovudde nti tumwetaaga kati yazaaha